Kwaniriza nate ku mukutu gwaffe ogwa kisomero ennaalu nga tukyagendera ddala mu maaso n'olugero lwaffe olwa Guluma Yaguzza. Tugenda ku muko ogwokutaano ogugamba nti magambo yeebadaza. Ku mulundi guno tugenda gatta omuko ogwokutaano n'ogw'omukaaga olw'ensonga nti emiko ebiri gyombi gyogera ku muntu omw'omu. Omuko ogwokutaano gwogera ku magambo ate ogw'omukaaga ne gwogera ku ziwambaza. Ku mulundi guli twaleka amagambo agenze kufuna byatwaliriza ku budde ate nga yeziwambaza omuvubuka amukutte amwolekeza ew'amayendo. Omuko ogwokutaano gugenda bwe guti. Magambo bwe yayawukana n'eziwambaza ku dduuka ya Samuje yalembalemba ku nguudo z'ekibuga nga bw'agenda atunuulira ebyamaguzi ebitimbiddwa ku madiisa g'amaduuka. Guno gwe gwali omulundi gw'omubereberye okukyalako mu kibuga Kabale nga mukulu. N'olwekyo yali talina wantu wonna w'amanyi wayinza kuttirako biseera. Abantu baali bangi ku nguudo nga badda muno badda muli. Abamu baali beeyunaka waabwe, abalala bifo bisanyukirwamu, n'abandi nga babalabbalako okutta ku biseera. Mu nkumuliitu y'abantu abo temwali amanyi magambo, n'olwekyo buli omu yamutunuuliranga kizimuzimu era ng'amuyitako ku kutwe. Kino kyamulabisa ng'omugwira mu kitundu. Olw'obutayagala kulabika ng'atali wa mu kitundu, magambo kyeyavanga atambula akasoobo nga bw'akebera ebintu ebitimbiddwa ku maduuka. Oluusi bw'asiba ebigere n'akebuka emabega ate n'akebera ku ssaawa ng'alina omuntu gw'alinda eyamulagaanyiza okumusisinkana mu kifo ekyo. Teyalwa n'atuuka ku kizimbe kya sineema. Magambo yatunuulira ebifaananyi ebyali binokoddwa mu kifaananyi ky'olulaga olwaliko n'ebirala ebinaatera okulagibwa nga bitimbiddwa okusikiriza abantu. Ekifaananyi ky'olulaga olwaliko kyali kya Ssematalo owookubiri. Waliwo n'abantu abalala abawerako abaali batunuulira ebifaananyi. Ekirowoozo kyamujjira nti bwe nnyimirira wano bajja kulowooza nti ngenda kuyingira mu sineema oba nti nina gwe nninda tuyingire, n'olwekyo tekiba kyankukenga nti siri wa kuno. Ebifaananyi yabyetoolooza amaaso emirundi nga giigyo, ekyavaamu n'abiggyako amaaso n'atandika okutunuulira abayise. Si magambo yekka ye yali atunuulira abayise, naye era waaliwo n'abantu abalala abaali baliise amaaso. Okugeza, waliwo omuvubuka eyali anekedde mu ssuuti eya kitakataka eyali tatakukebera ku ssaawa ye. Waliwo n'akabiina k'ebijuujulu ebyamyuka ne biwola ebyali binyumya nga bwe bisekereza nnyini. Waliwo omuwala w'emyaka nga 16 oba 17 yali ayimiridde awo ku bbali yekka ng'alabika ng'omweraliikirivu oba atali musanyufu. Era waliwo n'abavubuka 3 ab'ekigero ky'amagambo abaali bafuuwa sigala n'okukemba nga kwe batadde ng'abantu abakulu. Waaliwo era omwami n'omukyala n'obwana bwabwe 2 abaali batambula basiira nga badda eri magambo. Abantu beeyongera okujja ng'ebakebera ku bifaananyi bwe bayingira okulaba sineema. Omwami n'omukyala ab'abaana nabo baayingira mu sineema. Abawala abaali beesumaliso ebweru nga banyumya bwe basekereza nabo baasalawo okuyingira mu sineema era ne bayingira. Abalenzi baali 3 abaali banywa sigala ne bagobereza amaaso amaluvu. Waayitawo ekiseera kitono nabo ne bayingira mu sineema. Mu kiseera ekyo kyennyini emmotoka entono eya buyonjo epangisibwa yajja eseeyeeya n'esibira awo ku kizimbe kya sineema. Emubuukamu omuwala n'ajja nga bwaddukadduka ng'adda eri omuvubuka ow'essuuti eya kitakataka eyakeberakeberanga ku ssaawa ye. Yeetondera munne nti amusonyiwa olw'okutuuka ekikeerezi. Oluvannyuma ne beevumba emmotoka nga bombi obusekoseko bubabunya amatama. Kati abantu bokka abaali bakyasigadde ebweru ye magambo n'omuwala oli omuto yali atunuza ekkabyo ng'alinga omweraliikirivu. Magambo yakebera ku muleeganjuba gwe essaawa yali ekunukkiriza mu kitundu. Ekifaananyi kyali kitandise nga kyakamala eddakiika nga 15. Magambo yatunuulira omuwala n'amussa amabbabbanyi. Yali muwala mutonotono muwanvu ng'enviiri ze za masadde ng'alina akayindo ka kiraalo.
Yalina amaaso ga ndege nga gatambula butambuzi mu kiwanga. Omumwa bwe bwali bulungi bwa luwewere nga butono ng'obw'ensumbi. Mpozi nga ky'omunyoomako bwe bubeere bwe obutono bwa Nnambaalaala bwali bubulidde ku kifuba anti baalugera nti omulungi tabulako kamogo. Yali anekedde mu kiteeteeyi ekiddugavu nga kirimu obutolobojjo obweru nga kikunukkidde kikomeeyo mu bisambi ng'ennyambala y'abawala abato yali ekyase ennyo mu kiseera ekyo bwe yali. Naye omusono gw'obuteeteeyi obw'entundu gwe baali baakazizzaako erya kookoonyo. Mu bigere yali anaaniseemu ebigatto bino bikikondo ng'ayambalidde n'ensawo ey'omu ngalo mu nkwawa. Nga wamma mwana muwala ananye. Magambo bwe yatunulanga eri omuwala yenna n'awulira ng'afaazirika. Omuwala yatambulanga bw'adda muno bw'adda muli nga yenna yeekabye naye ekyewuunyisa ng'ekyate kimwongera kulabika bulungi. Magambo yalowooza mu mutima gwe nti kino ekiwala kisuffu. Oba naakigamba okuyingira sinema kinanziramu ki? Kirabika kiringa ekirina omuntu gwe kirinda. Naye kikuumidde ebbanga ddene bwe kitaaweebwa bwe kikuuma akirese mu kikuubo. Oba nkigambeko ndabe. Nga ye bwe kinamba ddala oba n'okunkimba kwe kitadde. Kabe kasinge n'okunvuma seeswale nnyo. Magambo ebigambo byali bikyamwekulumulula. Bwe yeekuba okutunula eri omuwala yagenda okulaba ng'omusirikale wa poliisi ajja alembalemba. Omutima ne gumucekera. Magambo yayimirira butengerera nga bw'alowooza eky'okukola. Amagezi gaali gamwesibye ng'ayombera gy'asaka. Yalowooza okudduka omusirikale ate n'atya nti bw'anaamuyita n'amubuuza ekimusazizzaawo amangu ago okuva mu kifo. Bwe yalowooza eky'okwegumya ayimirira awo nakyo n'akitya nti omusirikale bw'anaamubuuza ekyalindirira awo ebweru anaamuddamu atya. Abasirikale engeri gye beerondamu ng'obukya osanga tamwesibirako awo n'amuyita omusazi w'ensawo. Kwegamba abasirikale ab'omulembe guno mu katabo be bamu n'ab'omulembe guno gwe tulimu. Era ne bamala bakusanga ng'oli awo totegeerekeka. Lazima bafuna gwe bakusibako. Alisiko tebakugamba nti gw'otereka Bobby. Kaakati tuddeyo ku magambo. Kabe kasinge nga n'amawulire g'omukozi wa Ngalonsa anoonyezebwa yagafunye dda n'agwa mu kitimba. Omusirikale bwe yamutunuulira ye kwe kwetunuza mu bifaananyi ebitimbe alabike nga byakebera. Bwe waayitawo akaseera Magambo n'asuuliza eriiso eri omusirikale yagenda okulaba ng'era amaaso akyagamwegese ng'era atambula bw'ajja eno gy'ali. Ekirowoozo kyajjira mangu Magambo nti okwewuunya omusirikale okumubuuza ky'akola awo alina kwogera n'omuwala. Kyeyava yeevaamu n'asemberera omuwala n'amubuuza nti oli otya? Omuwala kwe kuddamu nga yenna bw'ameema nti bulungi, gw'oli otya? Waddawo akasiriikiriro nga Magambo akyabuliddwa kyazzaawo. Ekyavaamu n'abuuza omuwala nti ofaayo bwe nkuyingiza mu sineema? Omuwala yaddamu nti simanyi. Nga bw'asikattiramu nina gwe nninda naye simulaba. Kati essaawa eweze nnamba nga mulinda oba abadde ki? Ku Magambo nti ndowooza takyazze. Omuwala yatikka ebisige n'ebibegabega nga bw'abeze n'emimwa. Oluvannyuma yamwenyaako katono n'agamba nti oba bw'akoze kale tuyingire. Naye ate bambi ayinza okuba ng'aludde buli era bwe kiba kityo ajja kunnyiigira nnyo bw'atansangewo. Mu kiseera ekyo omusirikale yali abasemberedde nnyo. Magambo yakwata omuwala ku mukono n'amugamba nti jangu tuyingire. Ekifaananyi kyatandise dda. Omuwala yali yeekubye Dikini mu kugereesa gwe wandiise Ssendabaguzi.
akabiri ke kaali ka musala. Magambo bwe yamukwata ku mukono n'awulira ng'ebiyenje bimutambula omubiri gwonna. Omuwala yaddamu nti kale tuyingire, kansuubire nti John taamanye. Magambo kwe kubuuza nti John y'ani oyo? Omuwala nti John ye muganzi wange gwe mbadde nninda. Magambo n'addamu nga yenna abugaanye essanyu olw'okuba yali akulubeesa Nnalulungi n'olw'okusimattuka omusirikale nti tofa ku muganzi wo. Yaani anaamubuulira nti nakuyingiza mu sineema mpozzi ggwe. Ko omuwala nti baatuuka awatundirwa tiketi. Magambo n'agula tiketi 2. Olwazi bakwasa ne batambula nga badda awayingirirwa mu sineema. Magambo bwe yabuuliza omuwala nti ye bambi amanya gaffe gwani? Ko omuwala nti nze Saafiina. Ate gwani? Magambo yaddamu nga bw'amwenyaako nti nze Yona. Magambo yakwata omuwala ku mukono ne bayingira. Baafuna ebifo 2 ebiriraanaganyaawo mu makkati ne bakkalira. Ekitangaala kyali kitono munda nga kuli ewala tomulaba. Magambo yanyigamu katono obugalo bwa Saafiina n'amukuba akaama nti kwagala wankulira bulungi nnyo. Saafiina yasuulira ensingo n'akubayo n'oluuso olw'omukwano n'amwenyaako nga bw'aloola naye talina kye yamuddamu. Ekifaananyi ekyali kiragibwa kyali kya Ssematalo owookubiri ekitaabanyumira nnyo anti kyalimu eby'obukambwe n'ebyennaku bingi bulala. Tugenze ku muko gw'omukaaga ogugamba nti ziwambaza bamukunguzza. Nga ziwambaza emikono gimaze okuzibwa gye gitaliira ntungo nga n'empi zimuyiseeko n'ensambagiro okwo, evvubuka lyagenda limusindiikiriza ssaako okumukomereza nti toluyita olw'amannyo we nze si wenneena. Bwe kizuulibwa nti obadde okulunga lugezigezi nga gw'obadde obuuza takumanyi ng'eyakwalula esiridde. Ko ziwambaza nti ate tuwakanirwe ebaagwa, kale tugende. Ojja kuswala oswaluke bw'ona okizuula nti kyenkugambye ge mazima amasengejje. Mayindo tumanyiganye bulungi era mukwano gwange era nsuubira tajja kulema kukunyigira olw'okutulugunya mukwano gwe. Vubuka kwe kubwatuka nga laddu nti sambyako ggwe eri olyoka ovevenge. Bwe baatuuka ku mmotoka eyali ebbali awo ku luguudo, evvubuka kwe kumuduumira nti yingira. Olwayingira ne liggalawo oluggi, emmotoka ne ligidda mu mitambo. Lyavuga ndiima ne bagenda nga bayita mu bukubo obw'ebbalibbali butaliiko nnyo mataala. Bwe baabuvaamu ne bakwata ekikubo eky'ettaka ne baserengeta eyo mu kikko nga gye bayita baleka kikoomi kya nfuufu. Mmotoka yasibira ku kidandaali ky'amazina. Waaliwo emmotoka endala ntonotono ezisimbiddwawo mu luggya lw'ekidandaali. Emmotoka olwayimirira, evvubuka lyagibuukamu bubuusi ne ligyetooloola okutemya n'okuzibula nga liri ku luggi ziwambaza bwe yali atudde. Gye lubanduddewo limulagidde nti fuluma. Ziwambaza olwakka ku ttaka ne limukunguzza nga limuzza eri omulyango oguyingira ekidandaali. Amatu ga ziwambaza gaamuleetera akayimba akanyunyuntu akaali kava mu kidandaali ky'amazina. Evvubuka lyakonkona ku luggi n'amaanyi. Omusajja n'ajja mu katuli akaali ku luggi. Omusajja ng'ali munda yabuuza nti gwani? Yali alaba ziwambaza nga evvubuka liri bbali wa katuli. Evvubuka lyaddamu nti nze, nga bweragayo obwenyi bwalyo. Ndeese mukwano gwa bwana Mayindo. Omusajja yaddamu nti kale muyingire, ali mu kisenge eky'omunda, muyite wano. Bwe baatuuka ku luggi, evvubuka ne likonkona ku luggi. Kaali kasenge katono nga kalinga kakumemu ekikoomi olw'omukka gwa seggereeti
mwali mutuddemu abasajja. Kaali kasenge katono nga kalinga kakumemu ekikoomi olw'omukka gwa segereeti. Mwali mutuddemu abasajja bana, bonna baakyuka okulaba abayingira. Mayindo yeekanga n'agamba nti, ndaba kuki kabula dda nga nsanyusa okukulaba. Ozze otya? Ani akulagiridde eno? Kwe kukyukira evvubuka n'alibuuza nti ggwe omuleese? K'evvubuka nga lyonna libula okufa ensonyi nti, ye mukama wange, nze mmuleese. Yagambye nti mukwano gwo, naye nze ne mmuteebereza okuba mbega wa poliisi. Mayindo kwe kuddamu nti nedda. Ziwambaza mukwano gwange nfiira bulago bwe twazirunda. Ndowooza tomukoze kabi konna. Ziwambaza yamwenya bwejjukira engeri evvubuka gye limutulugunyizza ne gye limuleeseemu kanagguluba. Kyokka n'asanyuka okulaba nga Mayindo akyamujjukira. Mayindo yagamba banne nti kale mutuwe ekyanya, njagala kunyumyamu ne munywanyi wange Ziwambaza. Abalala ekisenge baakyamuka, Mayindo ne Ziwambaza ne bakisigalamu bokka. Ziwambaza yakkalira mu ntebe n'agamba munne nti, Mayindo ng'okula bulungi, emyaka gino gyonna tolina kyofuuseeko. Ko Mayindo nti wandiba omutuufu, mundabika nnyinza okuba nga sifuuse, kyokka mu nfuna yange nfuuse nnyo. Kati ensimbi zimpita bawangi, anti ekizimbe kino n'ebikolebwamu byonna byange. Awo watya? Ennyingiza yange teyimiridde bubi n'akatono. Bw'atyo bwe yaggumiza nga n'obugere afuula. Ziwambaza yamwenyako katono n'addamu nti, kati ndowooza n'engalo wazireka, yabikolere. Ziwambaza ne Mayindo baali bamanyiganye nnyo endya n'ensula, nga buli omu tewali kyakisa munne era nga tewali kibeesisiwaza kwogerako. Mayindo yateteemuka n'agamba nti, mu ngeri emu oba endala, kati nze syenyigiramu. Balenzi bange be bakola, nze mpozi nkola gwa kutunda bye baleese. Kino ekidandaali ky'amazina kikozesa ng'ekituluze. Bwe neerimbika abantu obutanteebereza nakutandika kumumuunyaamu, ate nga mu kiseera kye kimu n'ekidandaali ku bwakyo kiyingiza bulungi ensimbi. Ko Ziwambaza nti kale tubikomyawo, si bye bindeese, ensonga endeese endala. Neetaaga buyambi. Mayindo yabuuza nti buyambi ki bwe weetaaga? Ziwambaza abimuyitiramu nga bwe yali ayambye ku magambo ng'abasirikale baali bamuteebereza okuba nga yatemudde mukama we, naye nga magambo yeegaanira ddala nga bw'atannamutta. Ziwambaza ayongera okunnyonnyola Mayindo nti nange nze kennyini sirowooza nti magambo ye yamusse. Mayindo yaddamu nti ekkubo liririmu lyokka kuzuula mutemu. Ko Ziwambaza nti kikyo kyennyini, naye wentandikira we sinnalaba. Gwe waawulidde ku mpulubujju? Ngamba omuntu yenna ayogera ku butemu buno oba alina kyabumanyiiko? Mayindo yaddamu nti sinnawulira yadde omuntu omu bw'ati abusiinyaako, naye lindako katono ombuuze ku mikwano gyange wano oboolyawo balina kye baawulidde. Mayindo olwamukuba enkoona ne Ziwambaza n'agenda okulaba mu ddiiro wazinirwa. Abayimbi baali bayimba akayimba akanyuunyuutuvu kamala. Abasajja n'abakazi abawerako baali banyeenya ku gali benjole mu ddiiro. Baali bonna babugaanye essanyu ku maaso nga beenyiga nnyini, babiri buli omu n'owuwe, nga balinga abatalina kizibu kyonna ku nsi. Ng'oggyeko abaali babiibya, abantu abalala baali batudde, n'abandi nga bayimiridde banyumya bwe basekereza, ng'eno bwe banywa era bwe balya, nga bonna balabika tebalina nnaku ku mwoyo. Ekitangaala kyali kya kimpowooze mu ddiiro awazinirwa, kyokka ng'ebbugumu eririmuli ddikirako erya ttanuulu. Ziwambaza yali alakaasidde, yagenda we batunda ebyokunywa n'asaba akacupa ka sooda atte enkalamata. Yayagala okusasulira sooda naye amutunda ensimbi n'azigaana nga bamunnyonnyola nti
oli mugenyi wa mukama wange, abagenyi be tetubasasuza bye banywedde oba bye balidde. Ziwambaze bwe yamala okwevumula ennyonta n'addayo mu kisenge Mayindo gye yamuleka. Yali ali awo nga ne Mayindo akomyewo. Yajja n'omuweereza yali asembeesa. Tule yali ejjuddeko ebyokulya n'ebyokunywa. Era omuweereza olwatuusa ebintu nga yeekise ng'akyamuka. Mayindo yakkalira mu ntebe n'agamba nti, nina byendobyeyo bye ndowooza nti binaakuyamba. Ziwambaze kwe kugamba nti, aha, mbuulira. Kiki ky'olobyeyo? Ko Mayindo nti, wali omukwano gwange gwe bambuulidde yasenga mu bitundu by'entebe ayinza okukuyamba. Ziwambaze kwe kubuuza nti, y'ani oyo? Ye Wakka. Nga bwe nkugambye, omusajja ono tumanyiganye. Asula ku njegoyego za Kyondo, Kagirika kya college. Omusajja ono amanyi bingi nnyo ebifa ku Kyondo n'entebe yenna kutwalira awamu, mpozi n'okusinga ab'obuyinza mu kitundu ekyo. Ziwambaze yamwebaza nti, weebale nnyo, kasuubire nti anannyamba. Ko Mayindo nti, bw'onoomutegeeza nga bw'oli mukwano gwange tajja kulema kukuyamba. Pozzi oba kamuwandiikira akabaluwa kakwanjulayo lwanaggwamu okakunkuna n'okutya nti oba oli awo oli mbega. Omusajja amanyiddwa nnyo mu kitundu era tayinza kukubula. Kasajja katono kampi kalina ekirevu ng'ekyembuzi ennume n'obuuso obutono ng'obutuli bw'eddiba. Katera kubeeyuukira mu kkanzu yakazirungi akampi. Muno bwe baakazaako eri akatemambidde oba sirimankuuka. Anywa taabo, ono ow'ebikoola mu mmindi, oluusi mu lusanja, anusa n'obugolo. Ate era nga n'akabisa akakuba. Musajja njogeziyogezi nnyo, mpozi ekyo kye kimuyamba n'okumanya ebifudde mu nsi. Kuba tewali kigwa mu nsi, naddala mu kitundu kye n'atakimanya. Era abasirikale bamweyambisa nnyo okukwata abamenyi b'amateeka ne bamuwaayo akasimbi ak'okunywa. Oyo bw'omutuukako ng'omaze, kyenkana n'omutemu onooba omuzadde. Mutwalire akabaluwa kano ajja kukuyamba. Ziwambaze yasituka mu ntebe ne yeebaza mukwano gwe nti, weebale nnyo byonna by'onkoledde. Era kansitukiremu nzire Kampala tutandike omuyigo gw'omutemu. Mayindo kwe kuddamu nti, kale wattu, tambula bulungi. Weebale kunsuulira mwoyo, tojjanga okwo. N'olulala okola ng'otyo. Yawerekerako munne n'amutuusa ebweru. Era n'alagira omu ku basajja be amuvuge mu mmotoka amutuuse we yali alese loole. Ziwambaze yagwa mu mitto gy'emmotoka emabega, emikono n'asuula eri kyami nnyini. Ne bamuvuga nga bamulaza gye yali alese emmotoka ye. Omuko ogw'omukaaga bwe gutyo bwe gugenze. Tuzzaako omuko gw'omusanvu ogugamba nti, magambo ag'omu matigga. Obadde muwuliriza mulungi.